Abantu bazirise mu kukungubagira Magufuli. Abakungu abamu bazirise mu kukuba eriiso evvannyuma ku mulambo gwa pulezidenti waabwe wakati mu kukungubaga okwasombi abantu mu bibuga ne mu byalo. Sanduuko omwabadde omulambo gw'abadde pulezidenti wa Tanzania John Pombe ow'emyaka 61 yasituddwa amagye okutuusibwa ku kisaawe abantu we bakungubagidde okukubako eriiso evvannyuma eri abadde pulezidenti waabwe. Gwabadde gubikiddwako bendera ya Tanzania nga guteekeddwa n'ekifaananyi kya Magufuli. Bannansi ba Tanzania abamu babadde n'okubuusabuusa nti omukulembeze waabwe tannafa era kiteeberezebwa nti abamu bazze kukakasa era beebo abalabiddwako nga bazirise. Omulambo gwateekeddwa mu ndabirwamu okukungugira abantu okutuukira ddala ku ssanduuko era abamu bagambye nti kano kabadde kabonero kalungi mu lutalo olw'okulwanyisa korona. Kyokka abantu babadde bangi munda n'ebweru w'ekisaawe kya Uhuru Stadium ekisangibwa mu kibuga Dar es Salaam mu Tanzania. Abantu mwe babadde bakungubagira abadde omukulembeze waabwe nga tannaziikibwa. Kyokka ebiragiro by'okwewala korona tebyagobereddwa era abantu batwaliddwa ku nguudo lw'omukaaga ng'omulambo guyisibwa ku nguudo ez'enjawulo ate eggulo era abantu bakuŋŋaana mu bungi mu kisaawe awabadde omulambo gwa Magufuli. Obwedda abamu bwe batuuka awali omulambo nga batema emiranga era obwedda abamu bazirika. Abantu ba bulijjo abamu naddala abava mu kitundu ky'e Chato ng'eno Magufuli gy'azaalwa kyababuuseeko ne bazirika era obwedda emmotoka ya Red Cross n'ez'amagye ze zibasomba okubatwala okujjanjabwa. Awamu obwedda abantu bazirika nga bangi olwo abasirikale ne basoberwa ne balabibwako nga baggyawo enkofiira ku mitwe okuggya abantu ababadde bazirise. Nkuliko nnyo abasasi baffe.